Akalulu ke Soroti NRM ejaganya bana FDC bonna bakwatiddwa polisi atenga byo ebyamu amadi Ssegirinya wamu ne honorable Alan Ssegirinya tufunye kusubi lindirira ko mu masawo Sami owa Might Family ne mwana mlenzi Bobby Yanga buli omu yetondedde munne bajo invents avuddeyo nalabula bannabya bufuzi video inji kuletedde mu masawo Spice Diana munnange esanyu lijula okumuta bibi no imbi kulete domu chiala yali aeza transporti mane na atagenda munange koti gumusalide agonaga singa wao goboli ndi ya kwa shamidi ya yugi kwa lito setuka ngeda kubanga byonna imbi kutusa komu jebaleko jemtusiza kengaluna kwa lalero kansubile ntijiwa tambuli demalidadi sana gwina ya subscribing tuwe yanzi za nyo tuwe yanzi gwina tanamagena maso obelenga o subscribing chikambe cholengila mkale ya ready wansa uchoko na kwa btelevu ogenda kubanga o tuweka seko tewera bila no kukona kukadako osobolo kufuna notifications ze buli wente kayo video mpia neobo ina comment osobolo kujitule kilawo mu comment section video no jimpele ka like mkwano tuwe yongere yomu maso audhubillahi minashaitano rajim bismillahirrahmanirrahim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu nze haji kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga za maka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka haji kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku rejinja mubanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba ze simu ezo zolaba zitambula gwe wenna aliye wala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe gwa WhatsApp ku line yeyo eya MTN obudde bonna mbeerako bobango otuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleeta waka oba n'okubira ku namba ze simu ezo andisene bibadde Soroti olunaku olwalero era nga gava yogalaga nti muna NRM amanyikiddwa nga abat aliko ono yawangudde dda akalulu era ng'ebikujju kwa munnange byatandise dda wali mu kibuga Soroti naye nga kavidi bu video obwo bwolengera ku screen ebintu ebyo bibaddewo olunaku olwalero nga akalulu kagenda mu maaso bakutte omwami ng'alina obupapula obuli already ticked mu candidate wa NRM omwami oyo abat aliko naye nga munnange kigambibwa okuba nti obupapula obwo still bubaliddwa era nga munnange bana FDC abasinga bakwatiddwa polisi tebaba deo kulaba bibadde bigenda mu maso omwami amanyikiddwa nga Patrick Oboy Amliati wamu n'omukyala Dorin Nyanjula bano bakwatiddwa polisi okuva ku polling station zezenjawulo ne bana FDC bonna baba kutte naye nga ekyo kyonna tuba tukisuubi ye omuyimbi wininwa javuddeyo n'atutegeeza nti lumu agenda kuva mu motoka ye akube omwana wa street oluyagamye nti abaana bano ba street kids tebayina mpisa munnange bayina engeri gye bayise emikono mu madinisa ne bakuma lira ko daladala emirembe agambya jamu kuboluyi government yeri manya cheri muwa omukulu bajo invite savude yo nalabula bannabya bufuzi bonna abeta ba mukalulunga bakimanyi bulungi nti NRM mwekali oba president Museveni munanga yongedde kuno nagamba we mukitegera nti NRM yetabye mukalulu temutawana kukega tamu kubanga already NRM ebera egenda kuwangula munnange omwami ono ayogedde bingi nyongene kubanga mbatera ko ka video ke kano kadachike mune chitundu nkomewo tweyongere yona malala kano kalowozo katambuze buli omwaka fulu sheyali ngaba jo events ya yogera mbanga njogera manyi magezi gembanjo gera goka okusinzira wenda bye politics wa Uganda opposition parties oba buli opposition yenna wandi yesu nyiye ebintu ebiri mu process ya mwami Museveni okugeza ngo okulonda kwasira walwachi mu malango obudde nam participating anga mukulonda kwe nga mukimayinti ye muwanguzi nga mukimayinti ayina amaje ayina sente asolo okubasiba mwena katinge kiri Soroti obulubuli mwateekinga nga bwayagala buli disorganized lwaki temuziro okulonda nekirangirwa lwatu timwami Museveni okulonda yabannambe mu kimu kyabayagala kwa okulonda muko participating amu mukunyumisa mulaga ntu ina democracy so singamo muziro okulonda kwe nabanga yeyeberera nga yeyesimba oye yeronda ne yerangira ne yeteka kama jene yerwanyisa ne yesiba nakola byonna singa abantu bonna bachi bategera dati mu 7 dictator ne mu participating mu bintu bye ne mu participating chiche mu simanya opposition chiche funa mukulonda nga ne baba akalwe misana temuina chidako kuli obusungu ku mutima anti sente y'omuyi w'omusolo etukomeka mu kulonda katwa n'ebintu bisatu bitayina mugaso okulonda parliament y'eggwanga ne government ya Uganda
abantu bebefuga abantu bebekiikirira abantu babakakatika abantu bebatayagala nzenga kakensa bajjo ngamba twandivudde mu kulonda nga mukozesa other means of peaceful transition of power mweso nyo ebintu ebyokulonda kumala budde kumala sente mwesiba mweta mwetekako ebintu bingi nnyo okulonda twandikuvuddemu nga bo opposition ne tuleka musibe ne yesimbawo n'abantu be nga bwayagala kirowoozo nawe osobola okwongerako kyoyagala tulabe kye tuzaako. Ate nga duo lutalo lwa King Saha ne mutabani wa Bebe Kulu munnange Luchi agendera ddala maso. Olunaku olwejjo King Saha yavuddeyo n'atutegeeza nti Bebe Kulu yazaala omwana mu Ssegirinya era Alan Edric Sali oyo munnange kwe tulaba ye mwana wa Ssegirinya naye ng'abasinga obungi baanenyeza King Saha ne bamugamba eyo munnange teyandituuseeyo kuba abayingidde nnyo famire naye nga yona gye binaggwera ffe we tuli okubatuusaako olugambo. Bwetuddako eno ewa Spice Diana bannange namukwaya olunaku olw'ejjo yavuddeyo n'atutegeeza nti alina omwana wattu amuli obwongo era essaawa yonna agenda kukola ki kumutulaga ku social media platforms ze zonna zonna naye surprising olunaku olwaleero avuddeyo n'atulaga nti waliwo omwana yibula okuvaawa e France eyamutonedde ebirabo nga we mubiraba sente mpitirivu bannange Spice waba wafunye love congratulations mwana wattu. Tenga ye omuyimbi gendo gule moto kalili pazo lunabe munanga amasanyu gajula okumuta avudayo natutegeza nti Facebook account ye kati ina ka brutiki eli verified munange congratulations Omuyimbi tiwa Savage ono Nigeria wetuogerera mutaka ye Uganda agenda kubera ne show wali ku Lugogo Cricket Oval na kurancha agenda kubanga imbi batusoko wobanga wandi agadde okumanya show eyo genze tia wekumire wano ku channel no byonna nja kubambi ku Jona batusiza ko president wabakadama manyikidwa nga Calvin Kayanja munange nga tutegeza nti Donia Sia agenda kubera mutaka olunako olwalero kusawa wonga mukaga na yaba tubanji bakedde ku kisawe okuli full figure Adija Chigozi mixing stufane kale bonanga bamwesunze munange okubeeranga bambo jja ku kisawe na yagava yogalaga ennyonyi munange bagisaziza mutakoze kitaze na yaba mubagamba atusabala kale bali awo babuzabuza naye ate ye omwami we oba abadde muganzi we wali e Saudi Arabia amanyikidwa nga Don Muhammad ye ayogedde ekitufu ngenda kubanga mba era ko ka video kano kada chike mune chitundu komewo tweyongere yona malala ina enja sa mukaga agenda kubera wano bichi bichi lengamba ye ekitegeza kati ali Uganda enja sa mukaga mugambe bazadde be kati nze gwansooka n'okutegeeza bazadde be nze abadde abeera naye ye gwansooka n'okutegeeza bazadde be nze abadde abeera naye enkya saa mukaaga ali Uganda ku kisaawe kati biki bye wakoze waraze wakoze ne content omufu enja saa mukaga tumuina agenda bera wano ku kisaawe bichi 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 ningamba enja saa mukaga mumuina ali ku kisaawe enja saa mukaga ali wano ku kisaawe tumulina tegeze bazadde be kati omulabe eko obudde buno buzibye encha Friday tulimu bawarabu tebakola la Friday bajja kuddamu okola lwa mukago basandi kati omulina
Beba weleza sente za transport money ni mutagenda yomu nangi kaba jutu se. Uno mwana muwala koti gwe ya salite omusango oruva nyuma lwa muganzi we okumu weleza sente. Aberenga agenda kukabaga kabathi de pate. Bwacho olwatu se kusimu ye na jako munange. Simu na tagenda yo. Erango no muganzi we ye kubide ndulu eri koti. Bweba tiyo mchalo no na kuatiwa. Nenga ye koti ya mulangide hadize omwami yoyo sente. Ate azikubise namu emirundi ebiri na yenga chona cha chiri kuluno omwavu wa kufa ebintu ebyo bibadde wali mu kibuga Nairobi mu Kenya na yewe kinatuuka wane Uganda nchimanyi mwena mwena abasinga obunje teke eryo ligenda kubanga libalia atenga bo ababaka Muhammad Ssegirinya wamune onalebo alanise wanya na isubi lyabwe eryo kuvayo lyandibanga lizuse munnango onako olwalero koti reyali abalagira okubanga baddayo emisango jabwe jitandike okuwulirizibwa mu butongole era ng'abantu bano babadde bagamba nti Muhammad Ssegirinya ne Alan Ssewanyana beba balagira bateme abantu be Masaka ebijambia olunaku olwaleero boogedde amazima bagambye nti abakuuma ddembe bano abapoliisi babatulugunya nnyo era ne babagamba bwe batuuka mu kkooti boogere nti Muhammad Ssegirinya ne Alan Ssewanyana beba balagira bateme abantu be Masaka ebijambia naye nga yo kkooti ebawadde olunaku olulala olw'okukomawo naye nga kweno lutu esuubi lyabwe ery'okuvaayo lisuubira era lingi nnyo ddala ddala mu ngeri yemu omwami Godfather munnange atugambye ayogeddeko ne Muhammad Ssegirinya olunaku olwaleero n'amugamba sente munnange zimuweddeko atenga emisango gitandise butandika okuwulirizibwa munnange ngenda kubanga mbateerako omwami oyo Godfather ng'abinnyonnyola bulungi nnyo nyini ddala mu ngeri yemu ngenda kubalekerako Sami owa Mighty Family ni mwana mlenzi Bobi Yanga nga beto nda munange tusinkane mu video edako bye bye kamba njulire haji kabogoza omusomi weddu wango nakola ku nsonga za maka ebyenfuna sako nendwadde ezitategerekeka oyagala kugenda bweru wa gwanga visa eganye oli bweru naye nga ononyo omulimu gubuze oyagala kufuna butuze naye nga byonna biganya mukubire ku namba y'essimu eyo okumanya ebisingawo Ssegirinya Muhammad Ssegirinya angambi ebigambo nentia olwaleero Ssegirinya angambi ebigambo nentia njogere ne Ssegirinya olwaleero ku high court wabadde aleteddwa ku misango egimuvunaanyibwa egy'okuba nti yenyigira mbijambia nga bwe kigambibwa Ssegirinya nangamba Muhammad MP Kawempe North nangamba muganda wange byonna bibeewo naye ndi mukutya ne mubuuza lwaki otidde nangamba ni mukutia baloya esawa yonna bandizanyira musango gwange wabandi ndekulira ntidde seunyiza na ene nyamide Ssegirinya ngame tisende zange zonna ziwedde wo mu musango guno simanya be kigendererwa kya kunja buwaza wentu kidde wano emyezi 11 omusango gutandika butandisi amazima muganda wange sina awo sente sente ziweddewo baloya ate batandise butandisi okufayiringa empapula bagende bampolereze kubanga okuwoza kutandise mu butongole Ssegirinya maziga ag'ekitalo munnaku ey'ekitalo nangamba essuubi alina mba na Uganda nene mubuuza bannayuganda bali luddawa baalinga ku peji yo nga kubasobola oyitira ani agenda okusonda sente loya kyana avaayo n'agamba nti mutuwe ssente tutaase Ssegirinya nga baloya baali bamanyiddwa nti mikwano gyo baliwo ku lw'abantu era abamu ku bo baloya ba people power baloya bano si baloya boloya wabula zino ziri law firm nga ziri law firm 5 okuli Alaka ni Kampala Advocates Malinda ni Kampala Advocates Lukwaga ni Kampala Advocates ndinawe Kamba ni Kampala Advocates walo nenda lao iweze yoku 5 bana bonna bagala sent yowatali sent tibagenda weza musango wensabira bana Uganda okuvayo muyambe Ssegirinya wabula nange simanyi ani anazi sonda wange echezi sonda sicheyamie kubo musango munene nnyo sinza gweyimiriramu usaa wenu anasonda sente za Ssegirinya enna emitwalo janga 5 nina kutunda embuzi zange 2 oba 3 nzifune sente ezo nziweyo naye wensabira ne NUP
eyimirizo kuzimba kitebe kyayo iveyo iteke sende musango gwa Ssegirinya kuwa musajja akakasiza ndi sente talina era kiraga abadde akozesa zize abantu wano bali makomera lwa NUP kubanga baba gamba bagamenti Bobi Wine yabatuma nga Bobi Wine bwe yajja abyogera ne bagaana Bobi Wine yennyini yabitugamba nga ndi bwe baamugamba kitegeeza baataasali nnyalye tekigasa kuzimba kitebe kya bilioni 11 nga bana abantu bali sentenced olw'obunafu bw'abaloya ndi tebaalina facilitation oba tebaalina musaala NUP kuno kusomoza gye muli bamemba ba parliament ba NUP kuno kusomoza gye muli milioni asatu asatu za mufuna buli mwezi mutoleko milioni 2 n'ekitundu ze milioni 2 ze milioni 10 bisatu mufacilitating baloya olusi minza n'obutakoya abantu naye abantu temulinda ba MP kuba tebajja kikola kuba tebakikolangako muveeyo muyambe Ssegirinya naye nze mpeddemu amaanyi naye munseeno omuntu ali kubeererawo yeewuunyisa olaba Ssegirinya abaloya mikwano gye watali ssente tebaagala kukola ologobo waligwa mu buzibu bampita Godfather bera gaba Anthony ba Bobi Yanga nga bulijjo nkoze vidiyo eno naye ng'ensonga enkulu lwaki ngikoze nze kwetondera bana Uganda ne president bana Uganda mugenda kunsonyiwa agaba Anthony Bobi Yanga muganda wange webale kwetonda webale kwetondera ggwanga nange yadde tonneetondedde naye nkusonyiye kuba nange ndi munnayuganda ne kano kalowoozo kange katwale manya abantu twawukana endowooza eiza famire gye twakulira oba ennaku gye tulina ku mitima bye tuleetera endowooza ez'enjawulo oba ebyo bye tuyitamu ebingi Bobi Yanga ky'otakoonyeeko tukendeeza amaalo n'ekirala twewaŋŋana ebitiibwa kuba Bobi Yanga waliyo abaana abatambudde ne kibanda abatambudde ne pulezidenti ttaano nga baatambula naye ng'agenda mu saluuni okusalako enviiri ng'agenda Arua ku lutalo lwa Arua olwo amasasi gaali ga ku nnyama ne tufiirwa ne dreva waffe abo abaana gye bali kati gwe saagala oyolese nnyo maalo olw'okuba ofunye ku following owulira olw'okuba obeera nnyo ne pulezidenti olw'okuba otandise otungisa ku butenge obufaanagana ttaano nze nkubuulira ttaano wange ojja kwokya leka kulowooza nti abatambulira ku pulezidenti bokka be bali mu struggle era be bamukuumye be bayimirizaawo obulamu bwe tuwa abantu ebitiibwa Bobi Yanga oba muto oba mukulu nga wankyukakyuka woba oyagala kakasa nti security etambulira ku president si ye mukuuma bagikwate yonna ba eddi mutwe baani babawe Museveni ayite nabo kaleerwe aganya bo Museveni ayinza obutadda lwaki tula nga talina muntu nti bamutambulireko nga we mutambulira ku Bobi mbu ayite nabo kaleerwe tadda waki tula mulo baba baamulidde dda abatuuze bakoowu ttaano tobanyumiza nti gundi alina ennyama simanyi yavimba simanyi yakola nako tobanyumiza ekikuuma Museveni mundu ekikuuma Bobi Wine muntu wa wansi nga bwe mwabadde Soroti oyo omuntu eyalesewo bizinesi ze ajje nga bwe twali mu kampeyini abaana abo ababooda abezimu baazikwata tebazibawanga ne Bobi tabamanyi abo abaana be bakuuma pulezidenti ekyo kankubuuse ttaano abo abatuuza abo abayeyiwa namungi w'omuntu oyo ayeyiwa yakuuma pulezidenti kati tukendeeza amaalo ttaano bulo wange tukendeeza amaalo tolowooza nti okuba n'ebifaananyi ebingi ne pulezidenti nti era oyeewo nnyo omubiri baganda baffe bali mu makomera baganda baffe abamu bafiiriddwa obulamu buli muntu alina kyakola ekigatta ku struggle tumuwe ekitiibwa n'ekirala Bobi Yanga weetunulemu kiki osobola okukola nga ggwe ofuneyo ka daily income funayo akali mu bulaadi oba oddamu ice cream wo oba ofuna bodo oyiribe funayo ka daily income nga kakuwa 10,500 olunaku
oba biri ojalwawo okutomera ojalwawo okwokya naye buli wona lowoleza mu busente bwa diaspora bwa mirundi esatu mulimu abazisindika okuyambako struggle egende mu maaso nga tebaagala na kamera atabo bebanji waliwo bana abazisindika babamanye ngera ayagala azisindika omwogereko ku page yo ntugundi webali hakolereke erinnya waliyo bano nga Museveni yazijje Uganda nazitwala mu diaspora ate ne zikoma we Uganda ezo zebatuwa zirwane rumbuye zirwane kojo omugezi zirwane samu ezo gwenoloza zivudde mu diaspora mbu buli yali mu diaspora wanchuka juka nedda tano tujja kwokya buli woberawo nga tolinaamu kasente kako otomera ngolaba edi muto yava mu komera n'agenda ku saluni akera n'atula ku macha ku saluni ye abaana bakera ne batoba abamu batandika n'ebyekiyaye benoonyeza akasente nedda kitegeeza nti struggle egize yagwa ekyagenda mu maaso tuleke kulira kisinga mwana na bufollowing nze kati nkubulira tano olinza okuwa following ojifunidde ku kibanda nange kwenjifunidde singa naye atujjukira najja nayo bayongerako bongezi kati abantu bano muganda wange tubegendereze batutomeza batukoze ensobi abana bangi nga babatundira DR form zaabwe nga bakulu bali mu kibiina kya nupu bavuga mu motoka tebali na kyakulya ttaano ngero yambala akatenje akafaanagana n'avimba lo nenga talina kyakola tubalowoozeeko muganda wange abasajja mwebali mu nuupu abaddala okugeza nga maneja kasozi abeera mu Amerika eyayambako bingi bampa yeyatwala bingi bampa egundi e Dubai yeyasindika ne ku sente ezatimba ebipande bye natimba abaana ne bagenda ku embase abo abasajja gye bali yeyalese wano Robati yeyampoze miliyoni kumpi abiri okutegeka ekivuluwa ne kata sajja bankyukakyuka ttaano n'abalala abangi ennyo mutuukirire akuwola akasente ofunewo akalimu ttaano naye abaye bajja tutomeza kyenyinza okugamba mpozi nga towulira bigambo bya kibanda ogoberera mugoberere tako obudde ng'omugoberedde ng'omaze okwekubya naye ebifaananyi owulire ku bigambo by'obiteeke ku mutima mwana togenda bugenzi tugenda mu Uganda mpya ffe bakulembeze b'enkya tulwanye tunatera okuggusa ekintu ate mwana tuloba bano abali otukubira kati enduulu be baazikubira ashibaga kato tebeetaaga kumanya ashibaga kato kadde w'omunoonya ku Facebook temuleeta ne Google nzoba yamwerabira pozi ng'oli awali network nene oba ng'olina data mungi ate n'owaayo obudde n'osperinga nnyukuta ku nnyukuta ne tosobola gwa kati ku gogombo ogibuuza ashibaga kato tekubuuza wuza ashibaga kato kiwulira bano bonna b'olaba abaasama abo bonna bonna ab'emyala emu bonna bagenda kubagoba ku intaneti kyokka bagende ate batuleke nga twekubye owulira ebigambo bya pulezidenti bw'oba oyagala ku expressinga busungu bwo sooka ojjeko enkofiira eno ogisse wansi o expressinga obusungu bwo kwene enkofiira tujambala kukiikirira mbeera y'abannayuganda gitugezako ttereeza tetegeeza nze tetegeeza gwe bw'oba oyagala kuwemula sooka ojje enkofiira ku mutwe ogisse ebbali owemule kubanga abantu tebajja kutegeera mulamwa gwe tuliko bajja kulowooza tulijja si bavubuka abanyiivu abakozi b'effujjo ate nga si bwekityo bwe kiri tukuŋŋaana kuba tulina ebitunyiga ffenna awamu nyinza nokkeera ku makyanze n'enkunyiiza gwe edi mutwe oyinza okkeera ku makyanga tukyali mukwano gwange tekitegeeza nti ebizibu ebibadde bitunyiga biba tebiweddewo so oba tuli ba mukwano oba tetuli ba mukwano oba tukkiriziganya oba tetukkiriziganya tulina okumanya nti Uganda nene okusinga ffenna
nafe chituka katako kuogera betuogera ngabichikirira abantu ngabichikirira abavubuka banafe ngabichikirira abana batobe tuzala ngabichikirira nabantu abakuru era nga njagala okubasaba nti bw'oba okyayirina obusungu bwo bw'oba oyina eyakunyeziza bw'oba oyina ensonga eri pasono togiteeka mu mulama okugezaako okutaasa abantu abasukka miliyoni 40 gwe byoyogera ku social media bikiikirira mulamu ogwo oba bifiisa mulamu ogwo kyebuuze ng'omuntu kati gwe gy'oli okolerera mulamu okutwala maaso oba guzza mabega social media yekuwa opportunity nokola headline gwe ng'omuntu tujikozeseza nnyonyonyo banaffe bagikozeseza nnyonyonyonyonyo okusitula endowooza okumanyisa abantu naye ati laba banaffe bangi nnyo bagikozeseza bangi mu butamanya bangi mu kumanya okwe kennyini okulwanyisa omulamwa ate ogwinza okubataasa tweraba nnyo baganda bange nfuna nnyo omukisa n'ekyogerako naye neuleruka nkyogereko ti people power si Bobi Wine no yegwe ye buli muna Uganda amanyi oba atamanyi nti alina obuyinza guno mulamwa guli gwesigamye ku nyingo nambe mu ya constitution nti obuyinza buli mu bantu obuyinza bubwo kabali wano just febe esowoddeyo nze nga Kyagulanyi mumanyi kubanga n'esowoddeyo bakumanyi kubanga wesowoddeyo naye n'abatesowoddeyo bangi nabo ba people power omulamwa bikutwala maaso babikusa mabega temukeme kwa kuluza nti sauti people power ye Bobi Wine kubane Museveni bwayagala muluze ye nsonga lwaki bali baagala okunzitira maaluwa balowooze nti ekirowoozo kya people power kiba kitukomye kiba tekikomye kuba tekiri kunze biseera biri ebyabajjajjaffe bajjajjaffe baabakwatanga lwa mpaka obatwala manga ge Bulaayi okubonaabona lunaku lwaleero ffe abavubuka n'abakyala abato tulwana nga tweteeka ku nnyonyi ne ku byomba balala bayitana wansi okulaba nga twewaŋŋangusa tuve mu nsi yaffe bangi nnyo okumala emyaka gyonna gyonna babadde nga bawaŋŋanguka nga fuluma Uganda baasirise temuddamu mmuwuliza nze kennyini bangi bemanyi ba artist bannange betwalinga nabo naye ng'embeera tebasobola gyemigumiikiriza gye baagenda gye baasirikira mubiwulidde byannaku bikaabya alina amatu ategeere abantu bangi abali mu struggle bajjebbi muwonge nga bogwabwe gwa mawulire abatakinga abasajja ku Twitter tolina luzungu lwa Twitter 5 abaana bali mu biyumba ne batwalayo meseji abazungu ne baziraba buli muntu alina kyakola nga kigatta ku nkyuka kyuka kituyambako Museveni ova mu Uganda tuvira mu Uganda 5 tumuwe ekitiibwa twewaŋŋana ebitiibwa mikwano gyange baganda bange mwena bafutu soja gwe kiyisiza obubi essaawa zino twewaŋŋana ebitiibwa twekwateko twegumye tweyambe tugabane ekitono kye tulina tuleke kwekuba paka ng'omuntu avuddeyo n'ayogera n'akamwa ke n'agamba nze struggle ngivuddemu nsaze diro nzize ku side bweti n'asulawo ebyambalo byaffe n'atandika okwambala yero oyo ye muntu gwe tuba tutunuzaamu eggaali boyi simanyi nakumanya lwaki byopondo mukyabireseewo nga binywa n'amazzi can you imagine the godfather ebyo saa twabinoonya dda boyi ne tubinyiga mulo ebyo ebyange.